back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Chichi kugwisa mbulago bw'omusajja. Okimanyi nti ayinza okukuba n'akufuula chapati. Njigulirawo ebi bitano n'enjiri ya kasiteba nga ya minaani. Muzunguleko okujubisa. Mega, chichi. Minaani, chichi wakoze muno. Kati nga mega mukolaki, mega nga mukolaki. Oyo ne obwa mega bwe nga bw'obulama. Erimu owine ewaabwe gy'akola gye batunda obutogo. Mega atunda obutogo mu owino nga mwagazaaki mega mega nga bw'omulaba nze mumanyi manyani waabwe embeera mu ttaka lyange mataka eno eno eri kati ekitegeeza mega yeguziza mina ono yeetaaga kutwala butabika ate lino eddalu lyeyagudde lirabika lyakutuga bantu kati tugako ni kubalala. Lwaki tutugabalala otukanze nzekka? Ati kankubuulire mega. Kodamu okuntuga ngenda kutabuka ebyobusajja mbisuule ebbali nkukule kube wena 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 wena. Kabusajja kingo mega. Meri zerida nyamba mega unanzita busajja ki? Kati kisusi mega chichi. Zerida. Mina. Mina! Ah, gamba chichi, okere chintu chitegere mina, onanagira biti, ga minani. Mina! Mina! Kati biti, oleza mina, yogera minani akoze chitu kuyambe. Minani, ya, mkuu! Mkuu! Kati ampu ankuchi yogera chimu nti minani ampu muri denaku etu necho duchiveko gwenze ngendo kugwa mbulago mva kozerida kati chisinda sinda chi obusungu bungi minani chakoze mega chizibu nyo mega kakana tugonjole ensonga tugonjole chizerida Mega, boba tosola kwesotinga furumo kabiro wabweru kubanga okaba bubi nnyo kaba konga design ya luzinda. Mazungu.
ne wakubadde bakamala okuntuga naye desire wamulaba konga akaba gundi tolaba mawulire desire yakaba atya siriso kukalako sikuwange kwa desire nze nkaba bwentyo nze nga ntema omulanga Wowe nyabo, baba kubuji, minani, baba kuchingula chejama. Afude nyuma. Kati ya wewe mpe nyama, ne bampa na chikopo chobuji, ne simbula. Wowe musumisi, omudoyo, afude, anumye nyo, wowe! Muzungu wada mwe kole chechi siru chona. Ninde kupa kili mwungu. Jiunyeko. Jiongelo jiunyeko. Ojiulira. Ninde kupa kila kuwaga wa mahindo na aga mamu waga tasirika. Ojiulira. Njiulira jinjije mase jaku unzize meme guate. He unyanga. Ngachi. Nga sweet. Mega. Minani akozechi? Olabo zeri. Serika! Oba sikingenda kuisamu empi. Aha, wama chikubire ddala. Chikuba ebitameri chikubire ddala. Zerida. Sirise. Olabo yo minani? Yakubide baba bange ne simu. Nabagamba ati noze mbagala bana. Nabagamba ati ndi mwezi. Ngate siri mwezi. Kale kakati oli musubuzi. Minani nawe walinye mudiri ya munno. Eryo tima akasajja kukaine tima. Era tima nyo minani. Watu ine tima. Zegula wana sina mbareti. Sina mbasete. Yende na chikumi sina chintu chona. Icho gamba bonna bako chayinde ndala na. Kale sebo minani. Nawe baje chikola. Lumu chija kutu ukako. Mega. Zenga minani wendi. Ne wadeyo okukwasiza ku ebintu ng'ennyumba, transport, ebintu ebiralala bye weetaaga mu bulamu. Era Mega, wendi, nja kukwasizaako naye toddamu okuntuka. Minani, tobanga. Oli mu kuteeri nga Mega. Because. Tobanga oyagala muga. Mega, okimanyi nti Minani ayagala kugira something nanga. Awo mundese bunnamwaya. Yitirawo ddala oyite ne mu ngobo ogende eri. Paka mu jjomaayi tiwali akwetaaga. Minani, ky'ogamba byonna ogenda kubikolako. Nze wendi. Lwaki weetoloola? Mega, nze wendi Minani original ng'ebbaati lya roofing. Ky'ogamba bulijjo okola mu mabaati. Nva mu mboozi yakulese dda. Va. Wama mu jjoni. Ojangwa. Nono jangu. Gekere va. Eda vawe. Vawe. Bagenda okukasasula mbabuulidde
kamine ne kusoti calls Mega! Tuwati unoteka obongo bunji okuchitegera. Tuli fena. Kale tudemu fenanti algebra. Algebra. Musomesa leroso meseza kuchintu chemanyi. Chemanyi de dala dala. Atreka nawe mzungu. Algebra wa musomati. Wanga musomesa wangu. Ncho algebra. Kwe kubara okulimu okubuza abuza. Kakati dala. Minani. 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 Minani! Gwe minani! Burungi musomesa. Osige otya na musomesa. Otalizo kurote misana. Sibu tulimu anje. Njegula, unoposi ya nagamani njegula sibu mani. Pita njegula, mumani burungi nyo nyo musomesa. Olabao, echitetika, kuwe gayaza. Wewali ya makago msaje yo pita njegula. Tata uo mugenzi pade bitama. Pada vitama, yali gundi, yali kazanyirizi wa marula. Kakati chaya ukana mwe sanji zino, amoti na wala kechi tundu, chila laguni na chila wala mese bontwe. Bambi gundi ni bamule kao,
kapere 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 ne bamuleka ngata ina na chaalya musomesa oyo musajja mumanyi bulungi nnyo areka de njogedeke mtonto ne bimukwata ko na yenga pita njegulo musajja oyo mumanyi musomesa olabo musajja oyo njagalo ya uli wakati wa njegula ne algebra njegula liba linya lya muntu ate algebra chikacha kubala tulifena. Mega. Obadde ki? Somesa tewali. Empewo enfuwa njagala kubeera wano wa Minani. Ah, kwegamba Minani kati yafuuse kabuuti. Kyekyo kyennyini musomesa. Ate kabuuti eri eyawuulu. Minani ne Mega. Babi mubala kaki? Ate balina kye babala. Mutibayinza, tibayina kintu bateringa because. Shia. Nga Mega kikyayinza kwagala ku Minani. Kyamuwaayiriza nammwe. Ate beeyagala wama Mega. Mega, oyagala Minani. Nedda, simwagala muyadde yadde n'akatono. Wama sweet kamon. Onjagala. Yadde yadde. Minani. Wulira ekyana bwe kiwewera obugalo. Mwana kujja kunnemesa okusoma njegula. Kale nkubuulire. Sikwagalira mu ddala wadde yadde. Ne bannange. Oliko ebiiso. Bikulinganga amataala ga Ford Cortina. Wenna mya mya. Ega. Balemu ngozeewo otula. Somesa nze saagala. Lugala wane wa Minani. Zedda. Situka. Situka. Wamba musomesa, olaba njegula oyo. Muzungu olaba. Singa engeri gy'onyumyamu ebyafaayo by'amalula, gy'obeera nga ne bye tusoma bw'obikwata singa kirungi. Okitegeera? Okay, katufune ekyokulabirako wano. Bwe tuba ne X, ne tugigattako 8, tufuna 16. Waliwo ani ku ffenna ayinza okunyinyonnyola? X ebeera ki? Ani ayinza okuzuula X eno? Ngambe nti X gigatteko 8 ofuna 16. X eno ebeera ki? Wabula musomesa, ofubye okutuzanyira ku bwongo. Kati by'osomesa biweddeyo. Odire alphabet, ogigattemu okubala. Musomesa, oyagala kutusuula ddalu. Ni musomesa twakukola ki? Ata uzo omuntu obunyiiza. Musomesa. Kati bw'ogamba nti X bw'ogattako 8 ekuwa 16. Olwo X ye ki? Yes. Kye njagala. Find X. Kuzuula X eno ebeera ki? X gigatteko 8 ofuna 16. Eno ebeera ki? Naye musomesa, ekikopo kibeera ki? Kibeera sowaani oba kikopo? Ekikopo kibeera kikopo mina. Kati tolaba? Kakati X ye X, ate X oyagala ebeere ki? Era X esigala X, yiyo naawe ogiraba tevuddeewo. Nkulubaawo yiyo. X era X. Ssebo, leeta akalala, ako ffenna tukamanyi. Banda, ye nga mpulira empewo. Mega, olinawo kabuuti? Minani, oyagala ya kotoni, ya siliki, oba ya wuulu? Maama, ebeere ya wuulu. Minani yeme, aba ngeki ekigenda mu maaso? Musomesa, ngezeeko okuzuula X. Naawe tulekeemu, kakati ogenda gizuula wayiyo ku lubaawo weeri. Eponsi yano wabaaki? Totwegeziwalizaako naawe. Muzungu, twazze kuyiga. Eponsi yano amagenda mu maaso. Kakati musomesa, X eno bw'ogigatta ku 8 ofuna 16.
kakati kitegeza XM ye munana kwanga budire 10 na 16 ze dozi tola ku munana ofuna X kati ofuna otye kitufu diro munana ogugate ko munana ojja kufuna 16 kakati musomesa mbadengeza ako bugeza obadogeza ako biki okukwegesuwaza teri kirala aha mze lero kagani mbadengeza ako bugeza bogoli nacho choyo tubuli bogoli ne kitufu tuchokire kitofu nyo mukubira ko posiane ngala kitofu nyo ko somesa ti ex mojigata ko munana ebira 10 na mukaga ekitegeeza nti omunana x gata ku munana so zibeera munana gata ku munana nofuna 10 na 16 munani kiki ekigenda mu maaso minani bemega muli ku ki musomesa bali ku yogera byomanyi ate gwaka musungu n'omala ogamba musomesa nti mega ne minani bali kweteringa bikose ojja kufunamu omusera geza kabe tosian taina kukimanya wama musomesa tudde kwanjegula Codina, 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 codina,